tugenda tugamba nti ekiryo ekisuula entabi kyekikuwa entindira. Ekiryo ekisuula entabi kyekikuwa entindira. Entabi ze baali boogerako ze zino. Buno tendrils mu luzungu. Ze entabi. Kati bwe tugamba ngu ekiryo ekisuula entabi kyekikuwa entindira. Kino ekiryo bwe kireeta entabi zino oba omuzungu zayita tendrils. Okisitula busituzi wano ng'okiteeka awali omuti omukanaga, omugosoola oba omulamula nga kirandira okwo. Era bwe kiranda bulungi kisobola okukuba ensujju ziri zinnamogge naawe noota ennene bweti kabogolole. Kakati kino kye kimuli ky'ekiryo. Ekimuli kino tukiyita akatundwe. Tukiyita akatundwe. Ogenda kukola bwoti. Olaba kano akasujju akato tukayita akaguju. Bwe buba bungi buyitibwa obuguju. Uno bwe bagujjula ne bafumba mu nva. Essuusa yo wali oliriddeko bino ebikoola bino. Ebikoola by'ensujju ebito bye tunoga. Tunoga ebikoola by'ensujju ebito bino. Ne tubirya kubanga bw'onoolya ebikoola by'ensujju nga bikulu bijja kusabula akamwa ate ogabe munnabusiro yatusuula mu ntata. Bannange togeza n'ofumba ebikoola by'ensujju ebikulu. Ebikusabula akamwa n'ogenda onneekwasa. Omanyi munnange bagamba sebwavu bwali bwaddaye abejjereza munyago nti banjera. Kati ndi mu kiryo wano, ekiryo kiranda bulanzi. Ky'obalaba Kabaka waffe tumuyita ekiryo ekimaamidde Obuganda. Bwe bakugamba ekiryo ekimaamidde Obuganda baba bategeeza Kabaka waffe. Kabaka tumuyita ekiryo Sserulanda. Ekiryo Sserulanda kubanga ekiryo kino kiranda era bw'oba onosimba ekiryo okisimba lwaggulo ng'okimanyi ogenda kwebaka kubanga bw'ona okisimba obudde nga togenda kwebaka munnange nkukakasa kijja kulanda ojja kukakasa. Kijja kulanda. Okisimba mu buwangwa ekiryo nga toyagala kirande nnyo okisimba lwaggulo ng'okimanyi togenda kutambula lugendo luwanvu. Naye bw'okisimba ssaawa 6 ate n'ogenda ekijja bijjo n'ovaayo n'ogenda Nalusugga wuuyo ekya Namukaka wuuyo ate kakati agenze emiti ya Nasimanyanga Lubanja otambula ozunga emisana wonna ekiryo kigenda kulanda ekibanja kyonna. Kale bajjajjaffe ekyo baakyegenderezanga nnyo. Bintu bino mubikwate. Nze nja kufa nveewo naye nga tewali abibagamba kasita mbategeezeza.